Dr. Jose Chameleone munnange bayugumizza Comedy Store. Comedy Store nno munnange abawagizi banyumiddwa. Esayidi eno engeri gye bakakanyizaamu munnange ate stage Chameleone kw'ossa ate ne Pallaso. Ngenda kubeera nno nga mbikulagako ku maaso awo nkubuulye munnange ate ne ku update eri mu kutambula ku mwana mulenzi munnange ate Chameleone ate nga wali Shiba Kalungi. Bannange ebiri mu kugenda mu maaso ku muyimbi Shiba Kalungi tosaanidde kubeera nga obisubwa byengenda okubeera nga nkulagako ko mu maaso awo. Nkubuulye munnange bampita Jaminati nsinziira ku Jaminati Yogi nzikiriza ate nkutegeeze nti nno kasita obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kiba kikulu nnyo kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba wano ku Jaminati Yogi. Kakati nno bwe nti munnange ate bwe ndansena kano akatambi akabadde kafuuse ensonga wali ku mukutu ogwa TikTok esayidi eno. Kakati nno babaddeko ko wali ku Comedy Store muganda wange. Kakati nno waliwo ezimu munnange ate ku nnyimba za Pallaso by the way. Oluyimba luno bwe nkwagala, oluyimba luno ne baluddamu munnange ate remix. Mwana mulenzi ono Pallaso kw'ossa ate ne Dr. Jose Chameleone muganda wange. Chameleone alina engeri gy'ayimbamu kaawo oli n'ekibiri muganda wange. Omusajja bannange akuba. Akuba amavuko wali n'ogamba kikino. Actually tukimanyi bulungi tino Chameleone kasita ayingira ku stage muganda wange ebisigadde nabagamba ono ye oba olina obimulekera esayidi eyo muganda wange. Actually ye muntu asobola okujja munnange ate ku stage n'asooka n'agiwuugumya muganda wange kwegamba n'owulira ddala nga kyekyo. Kakati nno kyeyakoze wano mu Comedy Store wali engeri gye babadde actually engeri gye yabadde ayingiramu awo Pallaso jjukira nti no yabadde ku stage nga boogeza okulaba akatambi ako. Babadde wali munnange ate mu Comedy Store esayidi eyo era nga by the way sigenda kubeera nga ndwawoko awo kankwongereyoko mu maaso wano ku Shiba Kalungi nno. Shiba Kalungi ne mwana mulenzi munnange ate Fake Famemaker. Kakati nno Shiba Kalungi waliwo amawulire agali mugenda mu maaso munnange ate okusaasaana. Omanyi waliwo akatambi mwana mulenzi munnange ate Pallaso ke yatadde ku page ye eya TikTok oba munnange ate ku kitabi kye esayidi eyo. Naye akatambi ako katredinze nnyo by the way. Obwedda kali mu kwogeza abamu obwama munnange ate ku figure ya Shiba Kalungi nga ebatabudde obwongo munnange. Bagamba Shiba Kalungi ennaku zino bannange kiki ate ng'akyuse eno bannange figure leero eno yagenze munnange ate mufa kuwa eno gye yagenze munnange esayidi. Bibadde bingi nnyo munnange omugambo nga guli mu kutambula awo nga omanyi munnange social media esayidi. Naye nga wali nakyalo ono atandise okubeera nga actually ennaku zino zonna emabegako ko wali mbadde mulaba nga abeera nnyo munnange ate mu lihaso era nga zo akyazikubira ddala munnange. Jjukira nti nno ekivulu kye kisemberedde esayidi eno era nga by the way babadde beeguddeko ko mu lihaso wali ne Fake Famemaker nga boogeza okulaba akatambi ako. Yoyo
nno munnange ate mwana muwala munnange ate Shiba Kalungi kw'ossa ate ne Fik Fameka. Kaakati nno nga nkyaliko ko katono wano Fik Fameka kw'ossa ate ne Dr. Jose Chameleone. Kaakati nno Chameleone avuddeyoko wali munnange n'awanikayo eyo posta nga bw'ogiraba. Jjukira nti nno abantu bano ababiri balina munnange ate project gye baseetinze onaaweza muganda wange ye title y'oluyimba era nga okusinziira wali ku post eyo ku posti Chameleone gy'akoze agambye nti nno oluyimba luli ku coming soon. Kolabo mwana mulenzi ono gy'akoze Fik Fameka kw'ossa ate ne Chameleone nno. Ino okutwayiza wamu tukitwaye nti nno ye kolabo munnange ate esoose. Mwana mulenzi ono Chameleone kw'ossa ate ne Fik Fameka ye kolabo munnange for the first time eside eyo era nga munnange kakasa nti nno osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga video wano ebisigadde byonna oba ojja bitulekera wano ku Gemya TV tujja kuba nga tubikutuusaako kasita obeera ng'osubscribinze kiba kikulu nnyo muganda wange gwe alaba kakati eside eyo. Bwe nti bwe nkoze kakasa nti nno video ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Nzikiriza nkomewo mu maaso awo n'ebirala.